lunaku lwa leero koti high court mu Kampala ekiriza Kidandala Sulaiman okusolo kubanga atwalira segirinya empapula ekitali ajali omukulu onojukira yavuganyako ne segirinya kuba MP ono yamaliza wakubiri deno oluvannyuma n'agamba munnange segirinya mutu yasoma n'amuteekako emisango segirinya ne bamukwata abamu ne bagamba kigenda muyamba okudojinga empapula samoni za kooti wabula Kidandala n'asaba kooti emukkirize anoonye segirinya wonna waali yayita muloya gwe bayita Akena okuva mu Araka n'amugamba munnange twanoonya segirinya yatuula omusavinga kalatali mukomera tutegedde waali kooti nebakkiriza batwalize segirinya empapula mukomera mwali eyekitalya abazimu kwasa sayiningeko bakkiriziganye kwasa sayiningako omusango wabakkiriza era baguyingidde mulo omukulu ono ekisooka kya byonna agamba segirinya teyasoma ekyokubiri agamba nti segirinya mu byentegeddeko leero bye bamuweereza era wabanga abirisivinze bulungi emisango kati gimuvunaanibwa mbu teyasoma ekyokubiri yakozesa empapula eziri 4GD okwata ennyingo ekifo ky'obwa palamenti ekyokusatu mbu si mulonzi w'e Kawempe teyewandiisa mu kitabo ky'abalonzi ate mbu ekyokuna teyaweza mikono egyo signatures ezimukkiriza okuvuganya kubwa MP mbu nazo teyazifuna omukulu ne segirinya Muhammad Richard so bwati omunannuupu munne mweno wiiki gye tulimu nga Judas Iscariot ateekateeka okulya mu Yesu olukwe naye olwakuna tanaloku olukulu mulyamu alabika yalumulidde mudda tannaba naye yalumulidde mudda kubenja Good Friday Yesu agenda kubagenda mukomerera bwati omunannuupu munnaabe kati gwe balaba ng'omusota Kidandala Sulaiman eyagala okula ku meeza okutuula okuteesa ne banne yasalawo bwati agende mu kkooti era bitwogerera yandibanga omukulu segirinya Muhammad kulujja kuno bamugye mu kkomera gyali bamuleete mu kkooti ate balabe ensonga z'omusango gwe bwe ziyimiridde kale nowe bityo bwe biyimiridde ensonga bwe zikwasaganya nze wasomano mwe balinnya okubanga mutugobeza.